Etakaliweza kusquare miles bibili china musanvu chokanga muntekateeka yokulima Ebinazzi n'abalimi abali ku ttaka lyabwe bakujyenyigiramu wetutuukidde mu kitundu kino ng'ekifaagenda okusimba emmerezo kiri muteekebwateekebwa nga n'amakubo ku ttaka lino gamaze okuteekebwamu. Abamu ku batuuze betwogeddeko nabo bagamba nti enteekateeka eno bagyesunga byansusso kuba yakusitula embeera z'obulamu bwabwe. Ensonga nti bajja kwetaaga ebintu ebimu eby'okubazimbira ate sisuubira nti abazimbi bajja bajja Germany era bajja kukozesa ffe. John Nassolo omu ku balimi abagenda okulima ku bibanja byabwe mu nkola ya outside growers agamba nti amaze dda okuteeka yiika z'eswa mu ttaano kw'analimira Ebinazzi kuba mu nteekateeka eno abalimi abatalina ssente bulungi nabo bakujyanyigiramu nga kale kijja kumuyamba nnyo okukyusa obulamu bwe. Ngenda kulima Ebinazzi nina yiika zange nga ttaano kwe ngenda okulimira Ebinazzi ebyo. Dala nsuubiramu bingi kuba pulojekiti eno mutufu bwakyo ne bwoba tolina ssente olima kuba nasuubiziddwa nti ngenda kufuna ensimbo akuyita mu cooperative y'Ebinazzi. Abavubuka okuli efulayi mu sengendo ne banne bagamba nti okulima Ebinazzi kuno kwa kubayamba nnyo ng'abavubuka okufuna emirimu gye babadde baludde nga banoonya. Abavubuka tuli bangi nnyo naddala ate mu disitulikiti yaffe mu ggombolola lyaffe. Emirimu gitusumbuwa nnyo tubadde tufuna okukaluubirizibwa mu mirimu egy'enjawulo tegifunika naye amazima gali nti programu eneze era egenda tusanyula era egenda tuyamba ng'abavubuka. Olw'okujjalwa kwa projekiti eno abavubuka bagenda kutandika okufuna ebikola be banaafuna emirimu kati ng'abagenda okubeera mu nasale beds abajja okulima kale tuli basanyufu nnyo. Wabula waddenga kuli gute waliwo abasobeddwekane mu kibira nga bagamba nti bandibadde baasenkadde ku ttaka lino kyokka gavumenti ekyagaanye okubaliyirira. Ettaka lya sango be batuyamba abantu bali mu ttugoba wano we tuzaaliddwa we tukulidde bajjajja baffe wano baazaaliddwa kuno bali mu ttugoba bwe bajja balaba ebintu byaffe tuyina batuyiririre waliki batuwemu bye tutaasooba batuweeyo ku ttaka lya sango be batufuneko ekitundu naffe batuzeeko side emu. Mweruka Peter sente bwe kyaloka bonera ekisangibwa mu kitundu kino kya sango be agamba nti bajja ne babaliri abamu ku batuuze be naddala balinako amayumba amu n'ebirime kyokka ti banne abaliri yaabwe ati n'asaba gavumenti enteekateeka eno ejjanguyeeko. Oba abatuuze abali ku ttaka kuno nga bwe balinako ebibira bya kalitunsi n'amayumba n'ebibanja baali babasasule kati bano batandika okukola ng'abantu balina akasente ke baba waddeyo kuba bajja ne bababala naye ate baagala bagende nga tebabasasudde. Ssentebe w'eggombolola y'e Kakuuto Sadi Jude agamba nti singa okuliyirira kuggwa essuubi lyonna abalina mu pulojekiti eno kuba yaakuyamba batuuze okufuna emirimu wamu n'okukola ku bizibu ebirala ebiruma abatuuze be. Kusoomoozebwa okutono okuliwo eri bannaffe abadde bakozesa ettaka eryo ng'abalunzi abaabalirirwa ebintu byabwe tusuubira ti gavumenti singa yo ne bakafusuubira mu pulojekiti eno ffe ng'eggombolola ng'abakulembeze nti ngenda tuyamba nnyo tulina avubuka bangi abatalina mirimu ate nga tusuubira nti pulojekiti eyo egenda kukozesa abantu bangi. Amyuka ssentebe wa disitulikiti ya Kyotera Namusitu Agnes ategeeza nti bo ng'abakulembeze pulojekiti eno bagyesunga byansusso kuba bagenda kugifunamu nnyo kyokka bakyalinze enteekateeka ennambulukufu gavumenti gy'egenda okuyitamu okusasula batuuze baabwe. Nti bw'oba oliwo mu mateeka togenda kuvaawo nga gavumenti teyina kyekuwadde. Olwaleero tuli bennyamivu okulaba nti enteekateeka etandise, pulojekiti etandise, naye tetunnafuna pulaani yonna nteekateeka yonna eva mu gavumenti. Nambulukufu etubuulirwa nga abakulembeze ba Kyotera disitulikiti nti wetuti bwe tugenda okukompenseetinga abantu bano. Ombaka pulezidenti ya Kyotera Apollo Mugume anyonyodde nti ettaka lyo lya gavumenti era yaliwa musiga nsimbi alirimirako Ebinazzi kyokka yeewuunya abalaalo abakyaliremeddeko n'abategeeza nti akabonero akaliwo konna kalaga nti abalaalo bano balina okulivaako mu mirembe. Gavumenti ettaka yalowa ba investa kyekyolaba kaakati ba investa bali mu kuteekamu enguudo bali mu kuseetinga bateeka nasale bed n'ebirala byonna bali mu final touches. Kyekyora abatu twagala tukozesa eryanyi ery'okugobamu bano abalunzi wabula tubabuulira tubagamba bannange musiga nsimbi bw'abaleese pulojekiti ye n'atandika nasale beddi
zinete tezeta agisa zubere mu. Onila kubiriza betro dechino china baina ketaka liyo wananyini. Okwete ni okulume Ebinazzi, munteka teka yaba outgrowers. Hike mu, okusinzi ila kuinformation na itufuna kufakara angara. Hike mu, omuntu bwaba fuse outgrower, asobola kubanga ajijamu emitwalo between emitwalo chenana na emitwalo chenana. Tusubira na wanu abantu baffe b'ekyotera bajja kufuna munyo abantu baffe b'ekyotera abavubuka bajja kufuna emirimu.